Okuva yali omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesi lwe yafa, wadde obubaka obw'enjawulo buyitingana ku mikutu gya yintaneeti. Olwaleero ayogerera poliisi Asan Kasingye avuddeyo n'alabula abantu ku bubaka buno ng'agamba nti butataganya okunoonyereza kwabwe. Tuyinza kwesanga nti we are saturating ate tweyongera n'okutiisa abantu abantu aba bulijjo. Nze ku lwange sandyagadde tugende mu maaso abamu nga balina bye bawandiika ebitali bituufu, abamu simanyi kigendererwa, especially social media. Kasingye era ategeezezza ku kibinja ekyatadde obubaka ku mikutu gya yintaneeti nga kyewananga bwe kyabadde mabega w'ettemu lino, era ono atugambye nti bali mu kwekenneenya obubaka buno okulaba oba ababuwandise ddala batuufu. Tekitegeeza nti tugenda kuleka bye tubadde tukola olw'okuba omuntu avuddeyo n'agamba nti ki nti nze nakikola. Amateeka gagamba nti newankubadde omuntu avaayo n'agamba nti nze natagundi, olina okumunoonyerezaako era n'otwala obujulizi mu ki mu kkooti. Yadde nga tayogedde omuwendo gw'abantu abaakakwatibwa, Kasingye atugambye nti okunoonyereza kuli ku mulamwa era nti kutambula bukwakku. Tulina betwakwata betulowooza nti tubadde tutambula bulungi, twagala kumanya baani abateekateeka okuttibwa kwa munnaffe, baani abakikola, baani abakiteekamu n'ensimbi. Ebyokwerinda kw'abasirikale nabyo byakwongerwamu amaanyi. Bw'oba nga tolisekiwa naawe tosobola kukola ki? Tosobola kuwa obukuumi abantu b'olina okuwa obukuumi. Andrew Felix Kaweesi nga yali omwogezi wa poliisi yakubibwa amasasi agaamujja mu budde nga 17 omwezi guno bwe yali ava ewuwe mu bitundu by'ekkulambiro. Swell Mugabi, NTV, Akawungeezi.